tutereze enzikiriza zaffe ng'okujjukiza okwo oba wetegereza kwerekera bintu nga bisatu. Ekintu ekisooka nga kyoleka lwatu nti Allah subhanahu wa ta'ala kyasinga ennyo okugenderera kutereeza nzikiriza kaifiyatu tashiri'i. Bw'otunuulira buti engeri Allah gye yatulalikako okusiiba, bw'otunuulira etteeka eritulalikako okusiiba, mulimu ekitujjukiza nti newankubadde okusiiba musiiba, naye enzikiriza kikulu nnyo mu nsonga eno ey'okusiiba. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti ya ayyuha alladhina amanu, ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam. Abange mwabakkiriza mulalikiddwako okusiiba, abange mwabakkiriza wetegereze nnyo layini eyo, abange mwabakkiriza mulalikiddwako okusiiba. Abakkiriza ekigambo bakkiriza imaanu nga muyingiramu n'abasiraamu bonna, naye ekisinga okunnyonnyola ennyo abantu Allah be yali alalikako okusiiba ye hadith alladhi fi sahihaini ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Eno hadith ennyonnyola bulungi nnyo neeyanjuluza abantu Allah be yali alalikako okusiiba. Tukimanyi bulungi nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yagenda e Madina, abantu bangi baatandikanga okusiramu kambifo eby'enjawulo nga basiramukira eyo ewaabwe ne bajja e Madina babeeko kye bayiga ku ddiini. Abamu oluusi baavanga gye bavudde ne bajja basiramukire e Madina. Kati omulundi guno waliwo gurupu y'abantu yajja ng'evudde mu kitundu wawanvuko nejja e Madina. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yategeera ku gurupu eyo kyeyava abuuza nti manil wafdu, gurupu kyeye eze? Ne bamuddamu ne bamugamba nti Rabi'a, abazze be bakabira ya Rabi'a. Bwe batuuka mu maaso ga nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti marhaba bil wafdi ghayra khazaya wala nadama, mukulike ekibinja ky'abantu ekisiramuse nga tekirinze kunyoomolwa olw'ensonga abantu abamu baalindanga kulwana na nabbi sallallahu alaihi wasallam n'abamegga ne bajjanga baddu abalala nga bazaana obunyomufu obwenkaniddaawo, naye yabagamba mwe mukulike temulinze, yani aslamtu tawan, musiramuse nga mweyagalidde. Naye bamubuulira ensonga zino wammanga bamugamba nti ya rasulallah inna na'tika min shuqqatin ba'ida, wangu mbaka wa Allah fetuzze wano e Madina nga tuvudde wala, wabainana wabainaka hadha alhayy min kufar mudar, ate wakati w'ekitundu kyaffe n'ekitundu kyo waliwo ekibinja ky'abantu abatakkiriza Allah, bo tebakkiriza muntu kuyita mu kitundu kyawe okujjako nga bamulwana illa fi ashhuril haram, okujjako singa babeeyambisiza mwezi gya mizizo. Olw'ensonga nti Abawarabu bonna at large emyezi gy'emizizo baagiwanga respect nga tebalwaniramu, yani tweyambisiza omukisa guno tuli mwezi gwa muzizo ne tujja gy'oli ng'ensonga etuleese akhbirna bi amrin nukhbiru bihi man wara'ana nadkhul bihi aljanna, tukusaba obeke ensonga gy'otubuulira gye tuba tuzzaayo tutegeeza abantu baffe betwaleseeyo ng'ensonga eyo Allah kwagenda okuyisiza tuyingire jjana. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam amarahum bi arba'in wa nahahum an arba', yabalagira ensonga nnya nabaziyizaako ensonga nnya, naye ekikulembera amarahum bil imani billah, amarahum bil imani billah. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabagamba nti mbalagira obukkiriza mu Allah, mubere bakkiriza nga mukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala. Ekigambo ekyo kyali kyetaaga okunnyonnyola, kyeyava babuuza ekibuuzo nti hal tadiruuna mal imaanu billah, kyo kye bayita obukkiriza mu Allah mukimanyi? Ne bamugamba nti Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah n'omubaka we be basinga okumanya. Omubaka alayhi salatu wassalaamu
nababulira kibayita obukkiriza nabagamba nti ekisooka kibayita obukkiriza shahadatu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la kitandika na kukkiriza Allah yekka notabaako ky'omugattako nakimu noyawula Allah subhanahu wa ta'ala notakola shirik wa iqamu ssala nokusaala wa itau zaka nokuwa zaka yakulembeza ekintu ekigamba nti kyebayita obukkiriza kitandika na shahada okwawula Allah subhanahu wa ta'ala n'omutongoza n'obeeranga shahada yeeyo otambulira ku mpaji ebbiri omuwalimu avudde waguluza ayogeddeko n'obukwakkulizo bwonna omusanvu faman ata bishahada omuntu singa shahada ye ebeeranga erimu ez'empaji bbiri n'obukwakkulizo musanvu n'ebyobuteeka bya shahada n'abikola fadhaka almumin oyo ayitibwa omukkiriza naye omuntu yenna singa ajja ne naqidin min nawaqidi shahada naakolayo ekyonoona shahada kimu mu byonoona shahada enfofoolo n'okolayo kimu bwekiti tekyetagisa kukola bingi muganda wange yekiyitibwa obukkiriza oba okirese ebbali nga naawe oli walala kati ya ayuha allazina amanu kutiba alaikum siyamu abange mmwe abakkiriza abakkiriza omubaka abanyonyola mu hadithi nti omukkiriza yenna aba yawula Allah subhanahu wataala n'atabaako kyamugattako n'asaala eswala ttaano n'awazzaka waba ateekeddwa oluvannyuma oyo yasiiba okusiiba omwezi ogwa ramadaani so Allah subhanahu wataala mukuba nti yakowoola abakkiriza mulimu ekitujjukiza nti abange bino ebyokusiba webiri naye enzikiriza musooke mugiwe obudde era ogenda sanga abasomesa bangi si bannayuganda bokka ne bwogenda mu nsi endala ojja sanga omusomesa ng'agamba nti omuntu yenna ng'ezikiriza yonfu lya mmereyo tosiiba aba takutegeeza nti ebyokusiba biveeko yaakhe olw'okuba nti kagezi munnya ayogera n'abagezi aba akutegeeza nti sooka ove ku bya shiriki olwosiibe aba akutegeeza kyaba akutegeezaawo nti ya mmere yo oba okyalina shiriki aba akutegeeza nti shiriki sooka omuveeko olwo osiibe olw'ensonga anaasiiba yenna awala nkyalina osooka otereeza nzikiriza so bw'otunulira etteeka eryo Allah subhanahu wataala ng'atulalikako okusiba mulimu ekiraga nti wallahi mumu ku nsonga enkulu lwaki Allah subhanahu wataala yatulalikako okusiiba kwe kuba ntutereeza enzikiriza era omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam abantu bano bwe yamala obabuulira ezo ensonga yabagamba nti ihfadhuhu wa akhbiruhu man waraakum ezo ensonga nga wezibabulidde muzikwate muzinyweze muzitegeere muzeekuume muddeyo muzibulire bannammwe buli musiraamu yenna ali wano ensonga ezo nga wezoogeddwa zikwate eziriwa nti ayitibwa omukkiriza awalan kyakulembeza ashahadatu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la kwawula Allah era Allah mukowoola abakkiriza eyo tabiri oba nti akowodde bakkiriza yali atutegeeza nti omukkiriza yenna anaasiiba ayina obbanga ayawula Allah subhanahu wataala ensonga gitegeere ddayo gibuulire munnaasigaddeyo bw'aba akyalina obukendeevu awo nsobi eyo nsobi obuvumu obujjawo busiba enjala esaawa 12 ng'okyali mushiriki obuvumu obujjawo ogw'omukwano ogujjawa so mu Allah subhanahu wataala mutulaalikako okusiiba mukutulaalikako okusiiba mu engeri gyeyalaalikamu etteeka eryo mulimu ekiraga nti muzimu ku bigendererwa ebikulu eby'okusiiba kubeera nti tutereeza enzikiriza zaffe tutereeza enzikiriza zaffe so si njala tulumira bwemage eyo engeri Allah gyatulaalikako okusiiba erambika ekyo embeera ey'okubiri eri mu kusiiba erambika nti muzimu ku nsonga enkulu lwaki Allah subhanahu wataala yatulaalikako okusiiba
ensonga y'okubiriraga nti min mazahir muhimu kubiraga nti muzimu ku nsonga enkulu lwaki Allah atulalikako okusiba kutereeza nzikiriza anna jamia fadail ramadan anna jamia fadail ramadan mabuniya ala masail alaqidati daruriya ان جميع فضائل رمضان مبنيه على مسائل العقيده الضروريه بوتنيليا ابينجاوله بيدي مويزي غو رمضان نبي موكو بيرونجي ابيدي مويزو غو رمضان اوجا كوكيزولا انت ابيرونجي ابي بيونا بيزيمبيدوا كونسونغا زا بوكيريزا نغو كوكيريزا انسونغا ايزو تشابونا كولا انت مودين يا فيو بسلام singo muntu aba atanka nezimu kweze nsonga ngala yo utabaru musliman singa aba atanka nezimu kweze nsonga ngaba tabalibwa mu basilam botunide birungi byonna nabi sallallahu alaihi wasallam biyagenda ngala zako ngasonga ko nti kino ne kino nga kiri mu ramadhani mokka ojalla banga kizimbiddwa ku nsonga za bukiriza ngo kukiriza nsonga ezo ضروري امر ضروري تابو ناكل انت وينوكو كليزا مثلا حديث نينجي نيو ازيديا نغازيتو بوليدا نتو مونتو واكولا كينو نيتشينو من رمضان افونا كينو او مونتو واكولا كينو نيتشينو من رمضان افونا كينو ازيمو كوزو امبك عليه الصلاه والسلام يا تو غامبا انت من صام رمضان ايمانا واحتسابا ايمانا واحتسابا omuntu singa asiba mwezi gwa Ramadan imana nikateke mukots Allah yakalazenga tutandika wagulu ombaka sallallahu alaihi wasallam eno sharut condition omuntu singa asiba mwezi gwa Ramadan imana ngachi musibya asiba mwezi ogwo kusanyusa Allah subhanahu wa ta'ala kukiriza Allah olokuba mukiriza ku Allah yensonga lwaki asiba era nga asuubira nti Allah agenda muwa empeera asonyibwa amazambi agakulembera naye condition nabi sallallahu alaihi wasallam ajataddeko agambye imanan imanan wahtisaba ekyo kibaawo ddi obulungi obwo obutuukako ddi kubeera ng'okkiriza Allah okukkiriza okutali kwa lulimi obeera muduupi oba mulimba omuntu agamba alladhi yantiku bishahada ngo yogera kululimi osibo yogera la ilaha illallah nenge ekiri mutima go kirala akhiri karimu obulimba obulimba olimbane Allah taina litalaba nti namuyise kulitalaba kyovula bangu mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam muhimu byayogera ku Allah ebiraga enjawulo ya Allah ku bitonde yagamba nti inna Allah la yanzuru ila ajisamikum ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم الله سبحانه وتعالى تتنوني نبي كازم ونبي فانا نيبيا مو انت على بك بواتي يا بيرا وبي ما سوغا الله لا ينظر إلى قلوبكم أتنو لم متي مجا مو انغانو نياموتي انغانو نيامو إخلاص الله سبحانه وتعالى أتنو لم متي مجا في ومسيبي الله أتنو لم متي مجا انغانو نياموتي انو نيامو إخلاص وغني راتي مكسيبا ekikubaliriza okusiiba ki kukkiriza Allah si byoyogera akhir karim byoyogera biba bya makulu nnyo nga alisanu yuabiru ma fi lqalb singa kibanga olulimi yemwogeza ayogera ebiri mu mutima ama bwe kibanga olulimi lwogera byennyuma ekiri mu mutima fa anta kadhib oba olimba yaake so mbaka agamba nti omuntu yenna bw'asiba omwezi ogwa Ramadan imanan kulabe omukiriza yaliwa ombaka amunyoide mu hadithi yetumaze wagulu oya afanana bwacho ayawula Allah tamugatta ko kantu konna ekimusiya anunya kusanyusa Allah subhanahu wa ta'ala ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi olabye nti anasonyiwa amazambi kizi okusonyiwa kuzimbidwa ko yakiriza Allah nga yawula Allah subhanahu wa ta'ala waman qama ramadan imanan wa ihtisaba omuntu singa emirira mu ramadan yaani mu sala salatu tarawih kuliko condition si kusala usaze talawiya imanan
wahitsaba nga mutima gukiriza Allah tulabyo bukiriza kye kimu hadithi ya tumaze wagulu man qama laylatal qadr hadithi zijamu yulaini pitirifu Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga alage byenkizo ebiri mu mwezi gwa Ramadan jasi kuyimirira mulaka 10 nemu jasi kasoyimira ku kiro kya laylatul qadr nenge kikwi obulunjo obuzimbiddwa kuki ku muntu nga muwahid nga yaula Allah subhanahu wa ta'ala obulunjo obuzimbiddwa ku muntu nga musilamu ayaula Allah sibya kwambala mijozi kwaita musilamu nga mutima gwo mulimu kirala Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur amanyinde dalo lugira lweliso ntere liso lyontuliriza kicho tegeza mukuntu nolira na biche biri mitima munda so botunindo obulungi bonno buli mwezo gwa Ramadan muzimbiddu obulungi obutu kako ngo butu kako ina kuba ngo oli mukiriza yaula Allah subhanahu wa ta'ala nga tumugatta ko kantu konna chovola manti mu hadithi endala emu ku hadithi zira go bulungi obuli mwezi gwa Ramadan hadithi yo ni abasingo bungi twaji kuata lwaki atajimanyi mu warabu ajimanyi mu lunyolo asoro jogera makolo gaya ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaga mu hadithi ya Abu Huraira yaga banti idha dakhala Ramadan futihat abwabul janna wa ghulqat abwabun nar wa sufidat ash-shayatin Echo kibawo mu Ramadan moka erobo bulungi bwa bei nyo bubawo muki mu Ramadan tira manzani weyingira futihat abwabul janna mu riwaya endala mu hadithi endala ya gamba walam tughlaqu minha babu twali mlyango nagumu gugalwa wa ghulqat abwabun nar ila mu hadithi endala na gamba ti walam yughlaqu min yuftahu minha babu ne mlyango jyo muliro jonna ne jigalwa Muhadithi enalaga manti wali mulyango nagumugu sigalanga mugule ne shayatin ne zisibibwa kuki kunjegere botuni na hadithi eyo nojo etegereza eina kyeteka mutimago eina kyesiga mu mutimago nga botuni na kyesiga mutimago la yakhlu an yakuna amran aqadi daruri eyo kyesiga mutimago genda kulabanga eyo esiba nzikirizayo enzikirizayo yeyongera okunywera ala wahu al-imanu biwujudi al-janna wa wujudi an-nar eyo hadith kyesiga mitima ki al-iman bil-ghaib etusigamo kuba ntukiriza nti janna weri n'omuliro eyo amrun aqadin daruri kyabwa nakola nti ayitibwa omusilamu yenna ayina okukiriza nti janna gyeri n'omuliro gyewe guli mara ayuko olaba otya ngukiriza nti Allah jali ero sala oyawula Allah niyo obuzibwa nti niyo jana jeri ngugamba la obu osibira kyolo bino byonna byonna ebyobukiriza biba tebigasiza kubanga bwewakanye jana oba kharija lislam oba ofulumye mu ddiini kyovuula banga omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muzimu hadithi ziraga obukulu bw'omuntu okukiriza nti ejjana gye erina omuliro gyeguli ye hadithi ya Ubada bin Samit radiyallahu anhu ombaka yayogera ensonga enkulu ennyo mu ddiini ziyaleeta mu hadithi eyo nagamba nti man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasulu wa anna isa abdullahi wa rasuli wa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruhu minhu وأن الجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل ومبقى كما أنت ومتينا صلى الله عليه وسلم أجولي دانا كاكاسان تواليك سنزي وامبتو فوكجاكو الله إلا تواليك تغتي واكو الله سبحانه وتعالى ناجولي دانا نبي صلى الله عليه وسلم مدوها الله لمبكاوي Najuliyanti Nabi Ulahi Isa alayhi salatu wa salam Muduwa Allah ila mubaka wa ila chigambo cha Allah chiasa ku Maryam Allah na mufuwa momoyo Nga moyo kwa Nabi Isa na ugufa wa Allah Nge meyo java duwa Allah jisigade Omuntu na kakasebio Kwebio na yongi lako nga kakasanti wa adna aljannata haq
kwebije bikulembede ayino kakasanti nejana ya mazima wa anna era no mulijo gwa mazima oyafana nacho akase bikulembede byonna era najulira nti nejana ya mazima no mulijo gwa mazima Allah genda moyingize ejana kumilimo jana abaona jo yaani bwana bastahako kuingira ejana ibtidaan aja kuingira bwana banga chimwetagisa kusoba kubonerezebwako aja ku nihira finale akhiran aja kuingira ejana olowozaki nga ku hadithi eyo tuteguzi nensonga ngukiriza nti Allah yasinzibwa yekati wali kimwegati wako era nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muddu wa Allah ila mbakawe era ngukasa nti nabi Isa muddu wa Allah ila mubakawe mutawani wa Maryam naye ngejjana ogibuusa buusa n'omuliro okola ki ogubuusa buusa enzikiriza ebanfu eyo so bw'otunina hadithi eyo kyetusigamu ennyo etusigamu ensonga ya nzikiriza ng'ensonga eyo gikkiriza kyabwannaakola ntya ekyo nekitegeeza nti muzimu ku nsonga Allah subhanahu wa ta'ala otussaako omwezi gwa Ramadhan yali agendera mututereeza enzikiriza zaffe abadde akyalina ebirumira ate oyinza okukkiriza nti mu Ramadhan ejja neggulwawo nga teriiwo eyinza okugulwa etaliiwo oyinza okugamba nti omuliro gugalwa ng'ogubuusabuusa nti teguliiwo so mugamba nti emiyango gyejjana gigulwawo egy'omuliro ne gigalwa omwo mulimu okuba kisiga mitima gyaffe nti ejjana weeri n'omuliro weeguli ekyo nekitegeeza nti muzimu ku bigendero bya Ramadhan kutereeza nzikiriza zaffe ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi weyalagiwunzika yamaliriza agamba nti wasufidat shayatin wasufilat shayatin era ne shayatin neziteekebwa ku njegere akakalayininge kasiga mitima gyaffe al imanu bialami lghaibi bialami alghaibi okukkiriza ensi y'ebitalabwako mu bitalabwako mulimu amajini mulimu bamalaika n'ebirala okukkiriza ebitalabwako nayo amurun daruri ekyo kyawannaakola ntya singa oba okiwakanya akhir karim obera kharija lislam kyova olaba nti Allah subhanahu wataala bwe era ayogera ku bantu abaluŋŋamizibwa Quranul Karim abantu Quran beeruŋŋamya Allah yagamba nti dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin ekyo ekitabo kyemulaba tekirimu kutankana konna tekirinamu kubuusabuusibwa naye kyakuluŋŋamya eri abakkiriza Allah subhanahu wataala naye Allah ensonga gye yakulembeza kubakkiriza abo yagamba nti allathina yu'minuna bilghaib bakkiriza ebitalabwako bakkiriza ebitalabwako eyo ensonga y'okukkiriza ebitalabwako n'okusiga obukkiriza obwo mu mitima gyaffe ate Allah yagirakkazaako mwezi guno gwa Ramadhan ombaka kugamba atyo nti shayatin zitekebwa ku njegere yaani okkirize nti shayatin gye ziri niwankuba tezirabwako okkirize eyo ensonga Allah yagirakkaza kyova olaba nti ne munnaku ze tugendamu era Allah yagiteekako essira bwe yagamba nti ekiro kye tugenda okunoonya ekya Lailatul Qadr mumu ku b'enjawulo bye yajogerako yagamba nti tanazzalu al malaika waruhu fiha mu kiro ekyo bamalayika bakka ne Jibriru ng'aliwamu nabo likai tumin biwujudi lmalaika eyo imanu bilmalaika nti mu kiro ekyo malayika zikka ne Jibriru ng'akola atya ekyo nga kinyweza bukkiriza bwo min arukani liman mulimu al imanu billahi wamalaikati wakutubi wamalaikati kyekyokubiri tegerekse aliimanu billahi wamalaikati ekyo bw'okyetegereza layini eyo okitegeera nti mbutuufu muzimu ku bigendererwa ebikulu ennyo Allah tutirawo mwezi gwa Ramadhan atambihu kutujjukiza bi islahi laqida okulongesa enzikiriza zaffe ne fadailu nyingi nnyo nga zizimbiddwa ku masala ga nzikiriza fadailu endala mpitirivu nnyo nga zizimbiddwa ku masala ga nzikiriza mpitirivu
Umbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Umbaka Muhammad alayhi salatu wa salam. Yatuga ambako muhadithi endala. Nga tulago bulungi boku liyadaku. Umbaka ya gamba sallallahu alayhi wa sallam. Tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Muliyadaku. Olenso nga mkuliyadaku mulimo. Baraka. Hatha tabarruk. Hatha tabarruk. والتبرك عمر عقدي وكنون يوم كيسا شاشي شكوى تغني يدالا ننزي كيزا نغمبكا لينغات لغانتي ولو اسباب حقيقية ولو انسونج شلياتك وين سونج انتو فزلي موم كيسا ابانتو بس بولوك ولا اسباب وهمي يعني جاء شعري رمضان ليزيل جميع الاوهام وكجاو ابنتو ابانتو نيبدونغانا وو ابتالي بتوف يوتاينا كومي تينا مغولو Mujedaku mkuliyadaku mulimwenzi. Mulimo. Echo ngachitu nabaha kutabaruku. Tabaruku asharuia. Oba tabaruku kirizi wati. Okunonyo mukisa. Abantu manji bavude mudini eno ngechi. Bamenya mochi. Mukisa. Walo tutekevi sera. Nonyeleze nsongo usilamu ziwate kaunti bukula chino chidi mubaraka. Ayagalu mukisa kula chino. Ayagalu mukisa kula chino. Walo tutekevi sera. Osango musilamu ngataina bude webyo. Na yenga. Ato mkisa kulaganti nzende tambulina neyo ilo mkisa angulina. Waguja wa akhiri karibu. Abantu mwanyi dalanti shaharu Ramadhani, shaharu ni Mubarak. Mwezi shitufu. Ilaya juzu tabaruku bi Ramadhani. Chikirizbo kuno nyo mkisa. Mwezi ogwachi. Mwa Ramadhani. Mulimwebi ntumbiyo aayani ngo kuliyadaku ngachiri mwa mkisa. Ne azmina ebisera mu Ramadhani ebilimu. Ngeni nako kumye layla tulakadi liyecho chilo chili mwumukisa. Mwumukisa uguli mchilecho. Kwe kubira nti ukula ibade mu. Allah nako bala konto jigose ukumali miaka jiso wa mulukumi. Ugumukisa tuwe na uguja. Umwezi gutulaga. Umwezi gwa Ramadhani. Mulimu nechituzu kisa. Kubanto wakula tabaruku ashiriki. Abano nye mwumukisa ambi mtuwe bita kediziwa. Ulama nti ensongazo nazo na. Obulungi bonna ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam buyayogera ku mwezi guno obulungi obo bonna buzimbiddwa ku nsonga za nzikiriza nga wokolera ensobi mu nsonga ezo oba bali Allah subhanahu wa ta'ala sabatu sasili so muzimu ku nsonga lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yatulalika ko kusiba atambihu bi islahi al-aqida Allah liya tuzuhu kusa tuteleze nzikiriza za fe. Kula biengo kuzuhu kusa ukula wikila mumbira za mirundi esatu. Tugambi mbele soka. Kwe kube yengiri Allah liya tulalika kukusiva. Mulimwe chituzuhu kisante. Chisingo bukulu. Tusoko tuteleze nzikiriza. Botuni nyobulu njibu na. Mbele yokubiri. Botuni nyobulu njibu na. Umbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buyamenya ubuli mwezo kwa Ramadhan. Ujakula banga buzi mbidwa kuhunzo onga za nzikiriza. Ngensonge zozu kiliza cha wanakola ntia mudini eno. Nechi ntue chisemba yo. Echilaga nti muzimu kunsonga. Luwachi Allah tusako kusiba. Kuhera nga tuteleza nzikiriza zafe. Echisemba yo echo kusatu. Echilaga echo. Kwe kubanti anna. Buluga al makasid. Yaani makasid il insani nafsi. بلوغ هذه المقاصد مترتب على سلامة العقيدة. إبي جند ربي أبو لمنتوش النوم مميز وقرمضان. إبي جند الروات. تو بيرانغا بالي أبان توم غوسي باتو يناش جند الروا. غواصوس. بس في بانو بونا بيني إبي جند الروا. رواشي بسيبا. نايم كوكا كسانتي. أكوتوكا كوبي جند الروابيو. Chiimiridde kuba nti enzikiriza yo ntuufu. Bwe kakutandika enzikiriza n'ebanchamu ebigendererwa tuli bituukako. Ojja kwesanga nga makasidu swaimin au makasidu swaimin la takhulu min thalatha. Abasibi bonna mu nsi yonna ebigendererwa mu kusiba tebitera kusuka bisatu. Buli musibi yenna gwe kasiba nga tulina kigendererwa. Era gwe okikola otya?
abasibi bonna mu nsi yonna ebigendo abatebetera kusuka misatu imma attaqarrubu ila Allah wa imma al-ikthar min al-hasanat likay yuthaqqila biha mawazina yawma yaqumu amama rabbil alamin wa imma dukhul al-janna tebita kusuka bigendo abimeka omuntu mubuza lwacho sibanyi amwanyiza kugamba nti yankhenze nsiba njagala kubera kusembera masoga Allah nekisibo change mbere mbaduwa Allah benkiza abebei nga insonga lwacha siba kigendirwa kirungi era obo sibanga kye kigendirwa kyo wesimi omulagambe nti nze nsonga lwachi nsiba yakhe sina simiride bulungi njagala mpeze ku birungi mpeze wezeko na mizani yange yebirungi sinungi nsobola tuka masoga Allah nga mizani yange yebirungi ezito amuko nawe kigendirwa kirungi wabiti banga chichigende lwa cho siba okoze bulungi oba omulagambe nti nze nsonga lwachi nsiba njagala jana ekinsibi enjala kiri kimuke jana na ibe bigendirwa bya onsatu obiraba yena yena siba ngenzikiza esintufu chikafuwe toli bitukako faman arada taqaruba ila Allah bi siyami musibi munange bwekibanga kyononya mu kusiba oyagala kusemberera Allah na kusibako fa inna Allah la yaqbal a'mal al-mushrikin Allah subhanahu wa ta'ala la yaqbalu ayya amalin ma'ashirik Allah takiriza mulimo gwa muntu yenange enzikiriza elimu okugatta ku Allah enzikiriza yenge elimu ebirumira Allah yagamba kya mu Qur'an al-Karim yagamba Allah subhanahu wa ta'ala وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم الا انهم كفروا بالله وبرسوله ابيسيره بيو abasilamu babaddenga bawayo ku mulembe gwa nabi sallallahu alaihi wasallam ngabawayo nabi ngagendo okulwana entaloze din wallahi anafaqatu fi sabilillah okuwayo mukuwalia Allah ngazezimu ku ibada enkulu nyeze bey naye abamubawayo mbaka Allah nagano okuwayo kwawe ne Allah nawe ensonga nte wali kiganisi zabi wewayo byawe okujjako kubanti bawakanya Allah bawakanya ani awakanya Allah okusinga mugattako gomanyi yani ani gomanya wakanya Allah okusinga mugattako naye Sheikh Muhammad bin Salih Al Uthaymeen rahimahullah yagamba nti olaba Allah subhanahu wa ta'ala aganye kuwayo nagano kukiriza ebiweebwayo ate olwo ibada ezisigadde zezisinga okubeeza okumwanja okuba nti ziganibwa lwaki olw'ensonga okuwaayo kuyina ekyenjawulo ekitasangibwa mu ibada zisigadde zonna anna nafuaha mutaad omugaso oguli mu kuwaayo gusaasaana gubuna gujjuluka ne guva ku gwawaddeyo ne gugenda kwoli gwawadde nti gwawaddeyo ofunamu ne gwawadde naye n'amala ekizibu kye kale gwa waddewo otandi badde mulungi Allah yandisinzidde ku migaso gyono gwa wadde gyafunyemu na Kristo kuwayoko naye olaba Allah aganye buti ate okusiba ng'omugaso guli mu kusiba gukoma ku gwe butya kati yenna anoonya okusembera mu maaso ga Allah n'okusiba kwe muganda wange osiba ng'onoonya kusembera mu maaso ga Allah kubeera wa kumwanjo kubeera wa bbeeyi mu baddu ba Allah ab'ebbeeyi ng'oyita mu kusiba nkuzaamu amaanyi nti Allah takkiriza mulimu gwonna ng'agukola enzikiza sintuufu ng'agukola alina shiriki ekigendero ekyokubira abantu kye banakyo mu kusiiba faman arada al-ikthara min al-hasanat musibi munnange ng'onoonya kuyinjiwaza otuke mizani yezi toweko toyimiridde bulungi jamani ng'era nange bwe simiridde bulungi n'osiibanga ekigendererwa mizani zaffe zizitowemuko wallahi tetuyimidde bulungi era omuntu atasiiba yewuunyisa abazira gye bali eyo tuli munnaku 20 nga talina akonoolwa oli muzira nnyo oli muzira weesize ki abantu basiibanjala tosiiba obuvumu obujjawa naye yenna omusiibi yenna asiiba ng'ekigendererwa kyaziteye ku minzaani ye muganda wange
enzikiza weba nchamu chimanyeti inna shirika yuhbitu jamia la amali chimanyi muganda wangalagalo kuweza kuminzani inti shirika asajisa mwe milimo jona yena nonyo kuweza etukusibi wangalagalo minzani yezu towemu shiriki milimo jona potea Allah ya warninga Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na gama nti walakale uhiya ilaik wa ila lathina min kablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk bino mbi obaka mbukusako ngawe nabusa kuba nabya bakulembera obakunga attako kantu konna nandi saziza mu milimo jojonna jonna onabi wa Allah butya anze obagwe butya Allah malo kugera kuba nabya bali mu 18 mu suratul an'am yamaliza gamanti dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha la in ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun obulunga muwa Allah lungame nabo gwabaya gadde neba nabya baba kunga tako kantu konana nsaziza mu milimo jawe jonna anunya okuweza okuzito yakumiza nyo nebirungi ngoita mukusiba kimanye nti shirika za isamu mu milimo jonna wegendereza ekigendere kyo kusatunga maliriza faman arada dukhula aljanna yenna yagali jana nga yinsonga lwacho osiba oyagala jana fa inna Allah harrama aljanna ala almushrik Allah subhanahu wa ta'ala jana jifula haramu kumutu amu gattako. Innahu ma yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'uwahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Allah chogira misanatu kumu Qur'anul Karim. Yenna agattako Allah nechi intuchonna e jana haramu kuyye. Obudobe muliro umuliaza manya tagenda kuwako mutasa yenna kuluna kualo. Tagenda kuwana mutasa yenna. So Ramadhani wojetegereze nnyo ojjakizula nti ekigendererwa ekikulu lwaki Allah atusako okusiba attambihu bi islahi al-aqida Allah kyasinga okugendererwa mwennyo kutujukiza kuteleza nzikiriza zaffe ngekyerekera mu mbeera satu kaifiyatu at-tashri' mungeri Allah jatulalika okusiba anna jami'a fadwaili Ramadhan mabuniya ala masaili al-aqadiyya daruriyya ebirungi byonna ebiri mu mwezi ogwa Ramadan bizimbiddwa ku nsonga za bukkiriza ng'okuzikiriza kyabwannaakola ntya n'ekintu ekyokusatu anna buluga maqasidi siyam mutarattabun ala salamati al-aqida ebigendera byonna abantu byibagenderera mu kusiba bizimbiddwa okubituuka ku kizimbiddwa kuba nti enzikiriza yontuufu ina chaina ibinumira ina subiro kusinkana Allah faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan bobosubiro kusinkana Allah emini makola mirungi wala yushrik bi ibadati rabbih ahada naye ejitwe kugatta ko Allah subhanahu wa ta'ala tumukirowoza ko tumugatta ka kantu konna subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa astaghfiruka wa atubu ilayk ubudde bukomyawo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh kusima kale aba maseka dokumenta korongi kandi akayire nkorora buli muntu sefa gwe boko mukwasa ni wako libata nabo kusaba tulibati